Ngatuli Kampala Uganda mwebale kutugobirira banda e quarantine yenu echa agenda maso nokubanga etuuba ya abalina music n'abatalina abalina bageza okuyimba abatalina bageza okubanga bakole ebyateeka mawulire abantu bali mu quarantine yenu bageza okukomya ma izi memories enkadde nembera buyalinga omukyala wuyo pia pound yasaze okujjayo obugoye bwe bambalira ku beach na agama antine wankubade beach bazigala tebache nebalira sente zaabwe osolo kuteka beach mu bwongo yambala kagoye ko kabikini akagenda ku beach ngabo omulaba oyimirira awe ku bichifanani niwo belango oli mulujjalo otandika okukifiriga ofune imaginations ndi oli ku beach egulu nabakoledde story y'omwana omuwala mwamutegedde oli kaitesi abadde nga yekubisa obufaananyi ku basajja naddala abayimbi kati noono alabika agenzeemu ekyo kye bayita imagination ne illusions ez'okubeera nga atandika okulowooza okufumiitirizaamu n'agamba butuufu kati ndi ku beach kanyambala akagwebwe kati njolesa ebiri ku beach okitegeera so bebano baaduka pia pawuni fo ky'okulowooza okuwandika omuziki bali mukukubya ebifaananyi nakwambala ngoye ku memorizing anti bali ku beach ndabifani bigenda bitingana tunagenda kuva mu lockdown ino ngatuba buza nyimba jezili ngatebali nawo che bali nawo jukira dane akayiba kabaite taraka ya fulumia eh ateka ite ka performance bubi of which kali no dane ngira okuteka mu amanyige no budewe okusola okukola music ate tachimanyi te bantu munange ali obuzibu na bantu abantu bamuwala na tema mutegera bulungi so ayinya weri ne mama taina favor bantu echaganya okuwera achageza okubanga alwana bulwanyi eri nya pia pawn zili demo community naye mama abantu bakyali ganye bakyalira bira musiringe manyi pound kitegeza sente so ye mukyalo yo pia pounds ali mukoko bya bifanani na kuole sambera ya beach geza kubanga yijukanya fujo ku spending obudde ne kusayimuwe nga bawandika nyimba ali mukulooza ku kyakudda kusonga za beach na deep beach yo madamu kuzigulawo wabula kyo sikimanyi dilo madamu kugulira beach za mina mabala kubanga chale beach hard chale challenging tujja kulina omukulembeze gwanga akyogereke kyo nenga abayimbi bambi okuyimba kwa mikula ya kugena bila kutono jebu jakao kugena kuwela hadi nyonga wachi ulida anyway kujia kubasa bila bitu yungiru kwa ngayiwa tele nyinga mbira yeyo yeyeri kumwana mwana pia pauni pocho kufoka kasinga kumuziki alimpo vyesa mungwe ziyani bada ya mbala kubichi na asala waza ambali de waka bichi mbwele mbongo zebo so Emmanuel mwebale nyogu wanga mtu gubeda tusienzi la Kampala Uganda.